kwato bulungi nabeddamu kwato omuggo bulungi omulaba atunulanga ekigala kisembeko omuyini atulaba kimpe gire nga bemiranga batakyakala wangi ogukutte bwoto bwenakugamba wano ojja kwokya oli kwata omuggo akola ki oli banna ono yatendekanze musinga bukulu ansinga bigambo mama lekera awotonde tunamitawana wawe jjabo mumulabye omwana si mwangu ono musinga bukulu ansinga biki kaakati maama engeri gyobadde otya nnyo kankulete wano omulala kaakati oguno ojja kuyamba kwata neguno beera nag ono mwana atya emiggo ajagenda mu paaka gwe mumotoka nyaba oguno kwegugaana nga neguno oyongerako saagalako ndeetera lugezigezi wo okiwulidde emiguwa gyange giriwa emiguwa wagireze nakugamba ndi kata banebasenga tulina ennaku naba omuguwa gwa ŋŋamba mbuyalangisa engalo zino ebbiri ani gwozannyirako nakugamba emiguwa emirungi kiri kitya njagala emiguwa nga ne bwe ziba nkasi bwogenda mu nnyanja eryato likola bukozi kale mpitaako mwana wange tondwiza bannanga tugenda tuzireege mbalamusizzaako mwenna abaana bakuga